Mwe muli ndiganza asumba temugenda kumpeera mateeka mu kyaki yange. Pasita Bugembe avudde mu mbeera biggweerawa. Eddy Kenzo ye bimuliko ssaawa zino bibi nnyo nnyo bambi. Finally owa Nuupu mukwano amaze n'ava ku luggya. Zali munaye omusajja Bad Black ye yamusookerako mu bufunze munaye omusajja mubbe nga mugamba mutya. Ono yeetabambira ne babambira kati we bituuse ye abambira buli kiramu. Jjajja Ichuli ebyokuvaayo n'ayogera ku Bobi Wine mbu na girlfriend munaye mu America ensonga zo zeeyongedde okulanda naye nga mwasuze mutya kansubire muli bulungi era bambi ng'enkola yaffe mbasaba video mugimpereka like era bambi n'ensaago yenna mukwano nga tunda kusubscribinga nti subscribinga era ongende mu notification bell oleme kusula buli kimu kyonna kye mba nteekayo munnange we bituuse kati ye aliwo okubambira buli kiramu. Omuyimbi Mbabazi otandise n'amasanyu meereere ye omwami Waiswa Alex Mufumbiira owa Nuupu munnange naakola ky'amaanyi nnyo mu kibiina kya Nuupu. Munnange olunaku lw'egyo yavudde ku luggya yaba avudde ku luggya oba omukazi yava ku luggya. Munnange olunaku lw'egyo yagambye omwana w'abandi munnaaye akati kankufune embutongole bibiri sayidi ez'eyo ate munnange agenda kugetulinawo nga Eddy Kenzo munnange ffenna tukimanyi bulungi yakola Eddy Kenzo Festival era yali y'amaanyi nnyo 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 bannaye kugamba nga n'omwana omuto eyakayiga okwogera nga naye kugamba kweyesaawa nga naye alina okwogera ku Eddy Kenzo Festival ne naye mu kaseera ke kamu ako kw'obwo obudde nga Eddy Kenzo Festival ekyakaanye wavayo omusajja ani Lubakyoya munaye ng'akaba amaziga amayitirivu nnyo nnyo nagamba Eddy Kenzo twateesa tewali ntuusizzaako kino munnange wenjogerera kugamba yabyogera Lubakyoya kale ne tubitwala tutyo nga ffe tumanyi ensonga zikoze ki nga ffe tumanyi ensonga ziwedde naye munaye agaliwo ssaawa zino Eddy Kenzo bamubaninze takyakkirizibwa kuyimba mu Uganda wonna era munnaye abantu balabudde bapromota ti munnaye temuddamu kubira Eddy Kenzo simu mbu oba agenda ayimba egundi oba agenda ayimba egundi si mu Kampala wokka wabula mu Uganda yonna bannaye ate bye biri mu sayidi ezeeyo munnange wo sayidi ezeeyo yonna ku njereere kuba si byangu naye nga tulina okigumira munnange. Yatiba Eddy Kenzo nga tubitadde ku bbali ngu tutekewo omukyala Betty Nambooze bakireke ono munnange avuddeyo n'ayogera ku nsonga y'amagogo okuwa Anita emmotoka munnange yagambye kitegeeza ye baawe mbu baawe Betty Nambooze takola ki tamwagala muno ye kuba bukyabeerawo awo tamugulirangako mmotoka kati munnange abadde awulinga akubya akati mu kiyu mu nnumba naye bashunyinozi bavudde ne bamugamba munnange omusajja anaakugulira gye emmotoka nga buli kadde obeera osinda mugongo ati amagulu gannuma ati munnange leero ndi bubi kugamba mbufunze nga bo kibalinga kibagamba nti emmotoka eva mu mugongo ate ye omukyala Namwandu Lilian Mbabazi ono yali mukyala wa Moze Radio munnange avuddeyo n'agamba naye abantu kiki ennyo lwaki abantu mumusuulirira lwaki abantu muddeyo ne musirika n'agamba nti munnange abantu mulina stress naye funa olunaku weefiizeyo ka airtime munno omukubireko omunyumyeko omuseke omanyi watya waasibye kuba oyinza okuba munaye ng'alina stress nnyingi naye nga gw'omu gw'alina osooka okukola ki nga gw'omu gw'alina omuwonya ku stress ezo gw'alina omuwonya ku stress ate bye biri mu sayidi ezeeyo ate nkuvuze n'enkutwalamu beebiravulaavu baŋŋamba Zali ne new boyfriend Shakibu munnange emabegako awo nakuleeterako amawulire nga munnange ono Shakibu yasookerako ewa Nina Rose era nga Nina Rose akomplaininga mbu Nina Rose yali ne Shakibu n'agamba kangendabeko ku mukwano gwange ani Zali n'agenda n'ono munnaye boyfriend we Shakibu munnaye wagenda okuyita akaseera ate nga Zali teyamubadda kati munnange ate agali mu nkuubo Shakibu munnange ogende wa Nina Rose obe wa Zali yasookera wa Queen Masolo mbangamba Bad Black era munnange Bad Black olunaku lwaleero nange simanyi oba anoonya ntalo ku Zali simanyi apositinseyo akafaananyi munnange Bad Black nga bali ne Shakibu mu biseera ebyo ebiyise era abashoyingozi be bamugamba munnaye kugamba gwe walimera mbuto wegamba kiri kitegeerekeseeko ono munnaye Shakibu ye atambulira mbasereebu ate munnaye basereebu abayinaayinamu munnange kugamba ye omwo mwatambulira kugamba omwo bwe buntu bwe bwameketa bwaliira ddala naye bannange bye byabagana nga tubiziza ku bbali nkuvuze butereevu paka wateri bujingo no munnange yo tiimu no divorce we bituuse amaanyi gagiwedde we bituuse mukwano yo etandise okuwanika era munnange Teddy Bujingo bamugambye munnange omanyi kola kigirokirize yes girokirize osaye otekeko omukono ku divorce munnange omusajja mwesonyiwe munnange omusajja ye alakasiwa kola kisiwa kukyuka kugamba oli omukazi yajja amaze abamu ne batuuka n'okugamba mbu omukazi munnange ye weri baddagala alikozesa ku makya mutuntu kawungeezi matumbi budde kugamba ye teyekola ki teyeewummuza
gezaako munnaye ne bamugamba ekintu kola ki ekintu kite kuba omukazi yesi waakukyuka era singa omusajja yali waakukyuka singa yakola ki singa omusajja yakyuka dda kugamba nekiraga nga batandise okukola ki nga batandise okuggwamu amaanyi ne munnaye ze mbagamba munyiikire musabe temulemererwa mujja wangula ate munnange nga nkuzizaako ewa nakakaka munnange nno pasita bugembe munnange endiga zimugye mu mbeera munnange oluvannyuma lwa nakakaka kugenda mu kyaki ya pasita bugembe munnange jjukira oli pasita ye asumba ndiga munnange bagambye oba teweesonyiyoyo omwana singa dda bunajja mu kyaki fe abasumba ffe endiga ezimu tetugenda kujja kakweko ka vidiyo naawe keewulirireko kati njagala kubuuza mwe mwabatuukiridde ennyo. Are you so perfect? Twakulabye ng'olina omwana kati ye mwonoonyi nnyo mwe muli batukuvu nnyo. Kati omulimu gw'ekkanisa kyeki? What is the work of church then if you're judging bw'eba her to be tasobola away? kuwagala baana ba Katonda If it cannot love the children of then God, mugiggalewo. then close up the church. A church is for all God's children. Ekkanisa y'abaana ba Katonda bonna. And no one should ever make you feel bad. Era teri muntu yenna alina kuwuliza You bubi. came to your father in heaven. Wazza wa taata wo ali mu ggulu. Bali baagala ogende wa sitaani. Where did they want you to go to? Pasita ogembe twakulabye nga weekubya ekifaananyi n'omwana mbuno nagwo musango. Nze nzaatuukiridde nnyo. Am I so perfect? Wamma welcome home. Twabanga akujja ku church. Tebifaanana abifuna principle bannanga ani atalabye ko principle temupretendinga nga abatambulabako akulamu tebifaanana abifuna akulamu wakulusu. Yes, answer true for yaise. Yes, tebifaanana abifuna zaake nabo wa MP zaake ya laba zaake wafaanana tebifaanana abifuna amma tebifaanana abifuna wanji gulesikani muwadanku nyingi tebifaanana abifuna magogo mwogera bubi era mwagala mwongobye kati nze njogere ku magogo nga maama alaba nvaako naawe tonyingirira kati magogo ajjira waawo obadde ki tebifaanana abifuna Honorable Nabbanja Prime Minister tebifaanana abifuna bannange tebifaanana abifuna Nabbanja full figure presidential advisor tebifaanana abifuna. Yes, Mati Akasaija Juwero Ssenyonyi abadde apangisa luumu engi emu nga talina wadde girlfriend yalemu wadde okumenya omuntu virginity nga yalemu okweggyako virginity just one night kati alina mansion alina eryato eryakabenge yazaala omwana ekikazi ekirungi mu night eki tebifaanana abifuna. Waji kayima tebifaanana abifuna. Yes, nowezinya mu bupalepale neweeterako naye nga abantu bakufiirako nobeeranga kamongo nobeeranga buno obuntu obwali mu avata naye nga abantu bakufiirako tebifaanana abifuna. Noyabuza nga ekikufiizaako bantu kufuuka kamenkemenke naye nga bakwaga tebifaanana abifuna. Agireema tebifaanana abifuna. Ate oyinza osanga omuntu ng'ali mu tebifaanana abifuna ate ng'ali ne mu nkulambalinda okitegeera ate ne weesanga nga mwali ne muba muddu awulira ate nga ne weesanga mu bambowa. Ngenda kuyigiriza ate omumbowa waliyo omumbowa live alone muddu awulira kati temwamuyiga muddu awulira ayinza okukubula. King ni jairo naye ayinza okukubula. Muddu awulira ne King ni jairo bafaanaganamu lwakuba King ni jairo aba ne ssente era oba omulaba mu kiraasi Benzi Range Rover oba omulaba mu simanyi Altima naye muddu awulira abamuko nga akasente tekaliiwo bulungi. Kati tugenda tuka ku mumbowa oyo gwe bayita yekyuli